Mm. Your mama. So where? You know, Happy Yeah. Hi guys, Happy New Year from me and my little bird. We are in our first snow. It's not cold, guys. Don't worry, he's fine. Hi, honey. Hi, honey. Are you seeing snow? Snow. This is snow. Happy New Year. Happy New Year. Yay! Simanyi oba Queen Kama engeri atali mu ggwanga erya Uganda waliwo eyamugambyeko nti twafiiriddwa omubaka w'Ekawempe North Ssegirinya Muhammad. Okusinziira nga nze bwe mulaba yandibeera nga takimanyiiko nti twafiiriddwa omubaka Ssegirinya Muhammad. Spice Diana ku konsati ye ng'aweza emyaka 10 yagenze n'atimba ekifaananyi kya Ssegirinya emabegera n'amukungubagira. Ku makya g'olunaku olwaleero ng'Shiba Kalungi gy'atali mu ggwanga tuyinza okubeera nga nabadde neerabidde nze kanneeteekewo mu ngatto. Nyinza okubeera nga nabadde neerabidde mubikira bannange kantwale omukisa guno okubikkira Shiba Kalungi titwafiiriddwa omubaka w'Ekawempe North Ssegirinya Muhammad. Nkimanyi Queen Kama toyagala bintu bya ntalo, toyagala bintu bya kuwalana, toyagala bintu bya kavuyo, naye ne politics nsuubira ensonga lwaki tomunyegako. Naye nga twafiiriddwa omubaka jasi njagadde yisaawo. Neera ng'olunaku olwaleero Queen Kama akedde kubeera ng'atambuzaako mwana we. Nga g'onookeera omwana n'omutuuzaawo kabalaza afune kasana owa Queen Kama akedde mufulumyako kaawa bweru. Omwana kasinoka mu bugwekoko, kasinoka mu gweko. Waliwo bino abantu bye baateranga okukola edda nti omwana oba ng'agaanye otambula n'omukeeza ku makya nnyo obuddo amazzi agagabeera ku muddo gunomuyisaako ebigere. Kati Queen Kama asazeewo omwana amuteekeko wabweru kasinoka mukole ki? Kasinoka mugweko si mu bubi, temunyiiga si mu bubi by the way. Si mu bubi. Naawe singa abadde ggwe ng'olina obusobozi obwo naawe omwana wo wandimuzaalidde eyo naye tolina busobozi so guma. So naye nga Queen Kama njagadde okutwala omukisa guno okutegeeza nti bambi twafiiriddwa mu ggwanga erya Uganda era nga ssaawa zino omulambo osuubira gutuuse e Masaka gye bagenda okubeera nga baguziika olunaku olw'enkya. Just kye njagadde oyisaawo bannange temunnumba nnyo. Siri muntu nange wantalo ninga Queen Kama so temunnumba nnyo. Ekirango kyange kikomyawo. Kambasabe mu subscribinge mugende ku notification bell temujja kwera mu missing updates naddala nga zino.